Ntegeddeko nti omukyala Diana Nabatanzi mbu amaze ennaku bbiri nga talya. Ennaku bbiri nga talina kyateeka mu kamwa ng'ali awo. Ekimu ku bireese obuzibu yasobeddwa oluvannyuma lw'omukulu Lwasa okumusuulawo Emmanuel Lwasa n'awasa omukyala Angel mu bitundu byeyo e Luweero. Jjukira ennaku zonna zonna Lwasa Nabatanzi bye bali batrendinga ku mimwa. Mpuliddeko nti Nabatanzi yali asuubira nti ye Lwasa bajja okutwala ayanjule mbazadde be ne munnange kyakubye nnyo Nabatanzi wala nnyonnyo nga bw'okiwulira okuwulira nti ate omukulu Lwasa awasizzaamu omukyala omulala. Ye Lwasa mu katambi akaliikinze ke mpuliddeko ng'ayogera agambye nti yakooye emikwano gye nga gino gi Nabatanzi egibadde nga tegimusaamu kitiibwa n'obutarespectinga bintu by'agiwa. Agamba nti abadde nga bateekamu nnyo ssente ze, abadde nga abalabirira abawa emmotoka ez'ebbeeyi na buli kimu, naye ng'ebintu omala bikola ne watabawo n'omu amusaamu kitiibwa. Kwe kusalawo n'awasaamu Angel. Angel abadde amumanyi, Angel ng'amuwa ekitiibwa, Angel ng'amukkiririzaamu buli kintu kyonna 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 ky'abadde akolera Angel, Angel ng'agisiima. Nti Angel tabadde nga bano baddala Nabatanzi ye bw'atyo bw'agambye ensonga era mu kaali kana ka kamulekwa. Kwe kusalawo n'agamba nti huwaye kaakawase batuule banatuka okubanga bakwasaganya ensonga zino mu mbeera ey'obuvunaanyizibwa. Ye mukulu oyo omukulu Emmanuel Lwasa bw'atyo bw'agambye. Ate nga ye ne Nabatanzi naku bbiri takooma ku mmere wekitegera ebintu ebitu ebiba osobola okubeera omulungi ne munanga ate ensonga nezikufuukira enzibu. Nabatanzi y'omu ku bakyala abasinga okunyirira ku music industry eno oba okitegeera. Kale no bwegutyo beguli naye nga munnange bamusuddewo omusajja n'awasaamu munne. Nze wasoma nnyo mubere nnyo okuba nga mutugoberera.